Buli lugendo lwetu tambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'ona lutandika oyina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti naawe kisobola. Naawe osobola webale kubanga okyali naffe tukyagenda maaso ne emboozi yaffe ne Captain George Mike Mukula. Yaliko mu bwakanaabe, yakulyako mu ghetto, yakuba ku kibaaba n'ebirala ebiringa ebyo. Manyi bangi beebuuza, tutuuka ddi wali wafuukira Captain? Tujja tuuka tetwagala tusumulule ng'ate gw'osuna. Captain Mike Mukula, awo ng'otamidde n'ogamba nti dalira okudda ku bbeeri ya nnyabu, siriddamu kunywako bitamiiza. Bw'omaliriza awo nvudde mu life ya ghetto, otandika otyaka obulamu obulala. Nalina kojja wange bamuyitanga Jonathan Ekoju, yamwafa mwaka gumwe gweyise. Yali bamuzaala ne maama wange, bali babiri ku maama omu. Yali yakolera Ntebe. Ngenda ne mbeera naye nga njoza ngweze nze ngolola. Ye musajja muyonjo nnyo, akolera mu gavumenti. Naye bwe nalabanga mu airport tubeera Ntebe bulimiredde, nalabanga ba pilot abazze mu Lake Victoria, Lake Vic Hotel. Kati awo Lake Vic bano waliwo abazungu abajjanga n'ennyonyi bwe basula nga tebanaba kuddayo Bungereza. Captain, sooka oleke oli waawulidde ng'otandika nti nalina maama wange bamuzaala ne gundi, kitegeeza watuuka mu by'ennyonyi ng'olinayo gw'omanyi. Ova otya eno mu bulamu bwa ghetto gye walinga okubira ekibaaba gye wanyweranga omunaanaasi omukatuufu ogwakutamizanga okutuuka eyo? Kwegamba nagenda okulabira ddala nti nno obulamu e Kampala gunneme. Ng'oli wali mu katanga mu ghetto y'Embago. Esoroti nga tewali factory ya deji. Nemu. Tewali w'okolera. Maze essomero wano wentuuse ku S6 tewali we asobola okuwa omulimu. Mpozi nga baba njagala kubeera houseboy. Ate ebiseera ebyo nga tewali bya bodaboda. So kale no twabonaabonanga nnyo ng'abavubuka. Ate tewali kitawaanya abavubuka nga obwavu n'obutaba na mirimu. Bula ly'emirimu. Bula mulimu. Ate bwe banga bakuzadde ng'olina bazadde bo kwega baganda bo. Nabo abalala abamu bakulu, abamu bali wansi bakyakula nabo basoma. Maama alina okugabana, alina okukegamba okuteekateekanya okulabira ddala nti asomesa oli, asomesa n'ono, asomesa n'oli. Eddanga abamu baga nti n'omuwala kasigale kansomesa omulenzi. Anti no kaakati omuwala ajja kufumbirwa omulenzi kayeyongereyo. Kale ne kwegamba bwe natuuka ekiseera ono kojja wange nembeerayo Entebbe. Naye nalabanga bano abavuga ennyonyi zino eza Air Force ezo, nabana abavuga ennyonyi ez'abazungu zino eza airline. Olaba abakyala bano abakyala nga kwegamba figa eri olabira bali nga abamodo. Bambadde bulungi nnyo obukola ku nnyonyi, basika nankani busawo guno uniform. Abamu bambadde blue wa British Airways, baba nabamu bali ku nnyonyi zino za East African Airways bambadde bulungi nnyo. Abamu bali ku kwegamba olabira ddala Lufthansa bwe bajjanga mu airport baga nti ha nange ndoza njja kubeera pilot. Nali nakulanga ni musajja buyonjo. Mama wange yanjigiriza obuyonjo. Kapiteni, obwala buno obulaba otya? Wali kumpi nnyo, wali kojjawo yali kumpi nnyo n'ekisaawe, era akola kusaawe kwennyini nga naawe oyingidde munda mu kintu, oba wabulengereranga wali eno? Anti kwegamba Entebbe nga we kiva, Entebbe y'obufuzi y'eggwanga iba nti no Entebbe eri Entebbe ibayita lwaki Entebbe bagiyita Ntebe. Eyawali Entebbe ennene, Entebbe ennene ey'abazungu. Naye kwegamba twagenda okukula nga kwegamba tujja lesanga tino kaakati Uganda
nali nakula nga Uganda mazo kufuna bwetwaze kati chetwala banga walobana bana bagagga naye ninganti ha bakidwange te nyigira yo ku muganda kojja wange ono ageze ko kunyamba kuba nonyeze ku mirimo kubanga baganda bangabamba bagenane ne babayamba kusoma naye nentunula nenda ba bano nafuna omwoyo gwagaza gwagaza seki okuyingira eki okuyingira okuvuga ebyennyonyi kakati Wali S6 baki siti, wakamala mkaga wakoze vulichimu chiganyi, mkama kuyambi, wakoto do ingi deko kusawe itewe. So, ogeno kulabila dalantino, kakati, echile tira avovuka ofuna direction. Wale jibaita peer influence. Kasobe ilana avovuka vano. Avamu vavanga bayaga yaga, bagala vyo bunyumu. Avamu bagala vyo kunyo mwenge. Abamba agara kunyo sigara. Kwe gamle vila la. Zala nevi lige. Zala nevyo. Neze nalabila dana tino chino chini. Agara sinyo mwenge. Engeri jema jenafuna. Obuzigu kumuna nasi. Natina. Chichiche ngeendo kukola. Oyugende kupia influence. Bisele vichiche chabi. Biche vya abiranga kubatu kiza betting te yalivo. Biche vya atirango kutuwa lirinyia wavubuka. Ekisinga okutwa ekyali kizibu nnyo ebiseera ebyo kyali mwenge mwenge sigala nabamu n'okwegamba oba bakuziza nga tolina mpisa maama atali strict abamu bafunanga okubeera nga ogenda kubya sex bino abamu ne bagenda ne bapaala ne olusi nakola ebyamalaaya abamu nafumbira ne busefulya ngabaki abawala nafumbira kusefulya olusi nabeera nakyo kwegambo akula nabeera yekka nabeera nakiyombekedde ali nyumba kwegamba talina kyakukola bamutadde muzigo ali awo anoonya kya bulijjo kyokulya naye njagala okutegeeza lumu najja okukyala eno esoroti nzeyo wa mama mbuchalira nali nzira y'okujja Kampala njukira bulungi wali omusajja bamuyita Kaweesa Captain Kaweesa Captain Kaweesa oyo musajja mutoro noza baganda bakulira etoro eyo Captain Kaweesa oyo yanteeka mu nyonyi ya soka Cessna 172 kakati kyali kumakya anti ngenda Kampala ngenda Ntebe. Ngati nange nzira yo Ntebe wakujja wange. Nungwe sibako. Ngati nja kutwala tuwali mtawana. Nanteka munyo nchali muto. Navuge nyinyo kuba mtoro soroti kujja ka Ntebe. Ngenda okulaba inyonyi egenza kuvaayo mu ttaka eyambuse. Yingi debire. Emiti tugirese wansi kwegamba kyakyewu nyonyi okulebera ddala kino Katonda yakola ebyamagero enyonyi eno evudde ku ttaka eyambu zigenze waggulu nenga kino kino kyenjagalira ddala n'owuniikirira obusimu bwonna newulira nga butadde bwe nadda kati nenga kino kino kinyingidde mu musaayi kati vision eyo netandika okukola ki kuzimbibwa mu kuzimbibwa ku nze ngenze okudda esolo egindi emba one egindi nafuna mukwano gwange yali amanyi mukwano gwange Sebagala nampa Sebagala tafuna okugwa mukwano yali musajja mukulu Sebagala ki Haji Nacha Sebagala Seya Seya nasule eno Bugorobe Seya nga musajja muyonjo mulaba yalina motoka nungi musajja muyonjo bamwita Young Millionaire Yesebo Nenati da ha bantu kali bali tunsi kuno. Sebagala nga muntu mukulu nejja nezija etufuka ba mukwano katonawo. Ni omugaggo omuto. Nenati no lumu najja nembere uwe ene kololo ejinde bugolo biwano. Ndoja
mbuya close. Kati na naye anti nokale nja kupera wano tewole mtawana. Nsaje wakisa. Hajiseya. Captain, omulewa wa Delta TV andi agadde okumanya. Waina bisanyizo ki ebyakusobozesa okuyitawo okutuuka n'okukwana omugaggo mutoyanga miliyoniya. Oyinza okubaggwa munaye walina ebyenjawulo kubanga otuuka otyo okubaggwa A6C vakist. Oyina ekitoto kyakuvuga ku nyonyi oba kuyingira ebyenyonyi otuusa ate eno okwanya Sebagala mangu ago akkiriza okubeera mukwano gwo. Kiki ekyakuyisaawa? Okubeera n'obuntu bulamu bw'oba okula beera n'obuntu bulamu era omuvubuka yenna mpuliriza wano. Beera n'obuntu bulamu. Beera yagaza kwegamba kwane mikwano. Omuzungu agamba nti no, your network is your net worth. Yes. Abantu b'omanyi bebugagga bwo. Bitegeera? Bikiri. Kwegamba bw'oba omanyi abantu n'omanya nti ono kankwana ono oli yanteeka mu nnyonyi bati gwetebereza avuga ennyonyi nze namukwana atya. Nakkiriza amaanyi. Nakkiriza nanteeka mu nnyonyi. Obuntu bulamu. Okubeera obukakamu. Okubeera omuntu w'amazima. Abantu abamu baagala ebintu mangu. Naye bwe nafuna Nasa Sebagala, musajja wa kisa, alina ekisa, musajja muyonjo. Bwe nabeera ku nyumba ye naye ati no, abaana bange ojja kuba nga obatwala mu masomero. Kati yalina omukyala. Omukyala oyo yali muzungu, bamuyita Elaine. Mukyala wa Haji Sebagala. Haji Sebagala. Yafa mu accident. Ngoyise mabira mu kona oluvanyuma ajisebagala moyo gwe mule ku mirembe. Omukyala watoyo muzungu yali omukyala wa kisa nnyo era ajisebagala akimanyi oyo yanyamba nangatino kakati katu genda kiki kyoyagala okukola naye nga ti omulamu gwange bonna njagala kubeera pilot. Nangamba tino kale nja kuyamba ne bantwala e Nairobi mu Nairobi Wilson Airport okutandika okuvuga ennyonyi bo babeere ne Kampala ne bansasulidde sente ezisooka nange nalina omulimu gwe nafunanga ne nfunamu kasente sente bwezito ne mbeererawo natwalanga baana ba Sebagala bato ku ssomero nga gwe bavuga nze mbavuga abaana ba Seya gwe wabatwalanga ku ssomero ndinga driver. Ekubamba ndengera kuuza oyingira otya mu famire ya Kisebagala n'akwagala ekyenkanidde awo n'akuyambako n'okubeera ng'ogoba ekirooto kyo. Amazima kubanga bwe bampanga ssente genda ogule kino genda ogule kino genda ogule kino genda ogule kino nakomyangawo ssente ne balansi ne risiti nga tino kyenguze kye kino balansi y'ono era ssente zizino ezisigadde. Obwesimbu obw'obulamu n'amazima. N'amazima. Kasobera n'ebintu ebyo. Ebikwakuliza ezo ezikuyamba amazima ja kulakulana naawe osobola omulabe wa Delta TV ndoza ennono ezo ogenda ozigoberera obuntu bulamu omuntu mukwano oba mwesembereze nga toyagala kumunyaga oba kumusaanyawo oba kumuza mabega wabula mwagale nga okuuma obuntu bulamu obeera mwesimbu ewamazima kijja kusobozesa okutuuka obaolyawo obwegwanyiza tusembule otuuse maka ga mwami Sebagala akuwadde omulimu mirimu gyonna akuwadde ba driver gwe wabusaba oba yakizuula nga olabika ojja kusobola yalaba nja kusobola oba ntino puroguramu eyo naawe osobola kwegamba nagenda okulaba ŋŋenda bampadde kati enkulakulana ne bagamba nti no toli mwavu n'omutwe gwe gweki gwe mwavu omutima gwo n'enkolayo n'embeera yo ng'omuntu yegenda okuyamba ku nsi kale no bwe natandika okusoma byennyonyi ŋŋenda okudda eno ate ne tuyiya engeri gye nayiiya kwegamba bo tebali tebasobola okufuna sente zinyamba naye ebiseera ebyo nga waliwo window 1 ne window 2 kakati bwe bampa allocation nasaba sente z'ogenda okusoma ennyonyi mu America. Ne sente zino eza foreign exchange ebiseera ebyo kati ogenda mu forex bureau n'ofuna sente zoyagala n'ebiseera ebyo Bank of Uganda yokka yali egaba sente ezebweruzamanga amalala kakati waliwo eno ya black market bayita black market bayita window 2 oba black market ab'ekibanda ebiseera ebyo waliwo ab'ekibanda
bivatu undanga baitanga kacha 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 checha kwegama kira ganti nno sente izo tukosoro kula ku bei na ingo funira o cash katwe nafuna zino za Bank of Uganda window 1 ku bei ya wansi ya government ningenda nayo ntunda wa mukibanda mukibanda bo ne bagula atende nzira yo nensaba endala sente kwegamfunya magubagano ne atende ngula ku window 1 ne sobola kufuna 7 za nyamba kugenda mu America. Ani akuwa bupodi yobo haji seba gala uwe mikwano jiwa kwana jaku ingiza mingi joso kufisa msi ila ulino kubanga okubera mchibuga uige kwe gamba uiga ebintu bingi ujiwanti no muunta ukuli ide mu street tomu zanyi sana katika nafune yune ngeenda mu America unagenda mu America nensa sura nensoma nasoma private pilot's license commercial pilot's license funye twin pilot twin engine instructor's rating ne instrument rating kwegamba bino byonna byonafuna eringa degree naye njagala kutegeeza ebiseera ebyo 1981 nga Museveni agenda mu nsiko nze nkyali mu somero okyasoma nkyasoma eri ebyennyonyi byennyonyi Nairobi Museveni agenze mu nsiko ne banne chali na ni mu America kati nebisero nafuna ekiroze nga kino nange njagala nyingire ku ki bya bu 7 mulwani ntwani nsiko naye nga simanye ngeri nyaka kudda mu America nga amaze okusoma oba nyingire eyo naye safu sobola kuyingira ne bantwala ne mbeera mu East African Civil Flying Academy Esoroti ebisero ebyo waliwo ICAO International Civil Aviation Organization ne UNDP ya UN United Nations Development Program UNDP ngekula yali eduki yali etambuze somero ile soroti ne converting a license yange ne mfuna level four muri mu kubera instructor kuigiriza abana okuvuga enyonyi ne bwe nali mu America naige kinte kimu jibaita cheyo abana bamukata bagende cheyo naige kinte kimu ofune mirimu natinga nsoma nafune mirimu ebiri ogwo kutunda engato jibaita company jibaita Kini Shoes atene enkola mu restaurant endala okwereza nokona no, okweza sawani nebyo nokusimula kwegamba tonyoma nga mulimu gwonna kasoba nga ofuna sente zikuyamba ngeno kuvaayo nga amaze okukola saving kucheyo kucheyo sente zinafuna na savinga walo mkwano gwange munabuza ne bantu osoba kula motoka i Japan nojireta no bango jikoze sawa ezo sente nenzwereza nengula Toyota Toyota ST Captain Celica embozi te banka dinaye Celica kadiwa ekikadi njagalo kirize onyumiza atole waluwe mboze namba yetongodde mucheyo kuba bavuka betane nyeche oyogedde ku kwagala okuyingira ensiko ojo ininga abayekera nayo mboze eliyo zikiza onakola itumbire umbire wano tujja kutandikirawo wanga ateka kati waluwe Yesu ngo okuulirawo ngogenze kucheyo wali abagenda kucheyo ninga tebamanyi byakola ne bavira yawo ate eliyo abavubuka abayingira ebyo bufuzi bakuulira nayo wayagala ogenda okwegata kubayikira kakati atabali mu buyinza yes bagala bamanyi kisoboka nange nsoko kuyingira ku myaka emitone tuyingira ekintu nga tuumba umba nawo sobola unaku lwaleero nga bulijjo tuba ne akatuuso kafo baka nyomero ka gakulwa muno Captain George Michael Mukula katuwe amagezi ago unaku lwaleero ono ye gakuwebwa muno munawo sobola ono kubanga era bampuliriza enjagala basaba Nobuntu bulamu, obuwombe. Beera muntu mukozi, beera muntu wa mazima. Buntu beera ne wesimbu. Ekikulu nnyo tonyoma nga mulimu. Era bw'onyooma omulimu gwonna tonna kyoyiga, bibayita experience. Abantu abamu tebamanyi kino. Kubanga ogenda okulabira ddala nti bwe nakola omulimu okuyokoza sawaani y'okusiimula. Yokulaba tino ekifo kye bwe nakolera
naye bintu bingi nnyo omukyeyo. Ekyokubiri bwe nakolanga emirimu ebiri nagenda okulabira ddala nti nno nsobola okusavinga omuntu atasobola okusavinga ssente tasobola okukulakulana era beera omuntu asobola okuyiiya okupanga n'osanga nti nno tunuulira mu maaso Katonda yatuwa amaaso gano otunule mu maaso si mabega kwegamba enkola eno ejja kuzimba abadde gakuweebwa munno munaawe osobola. Tuyanzize captain, tuyanza obulawo obubaka bw'obadde abalabi baffe ate n'obudde bw'otuwadde. Tujja kweyongera kuba manyi nti bangi basigadde beesunga waliyo wayiyagalira okwegatta kubayeekera wabeerera ku kiro byewafunamu n'engeri gy'osobodde okutuukamu ate wano. Nze Kefas Mayumba omuweerezaawo program naawe osobola. Njaga okwebaza William Ndawula webali kubeera ku kamera, Kefa webali kutambuza, producer wange omulungi Sharon Mirembe. Tukwenyumirizaamu nnyo ne Nanteza Julie webala ate okugattagatta ebintu bino ebisobola okuvaamu ekinyumira abantu. Dr. TV tukole. Kirowooze nti nawo kisoboka.